mu Uganda twakonye bina 17 mujja kufuna n'olukumi cases abakasibulwa 72 abakyali malwaliro active cases 345 onakulajjo frontline health workers abasawo bannansi 7 bebazulira nti balina covid. Ekyo kyengenda okusembyayo ebyo si bikulu kunzi. Ekiranjala kutegeeza nti Major General Kasirye Gwanga akyali mulwadde. Waliwo abayise obutami nga mumubika naye musajja gyali mulwadde nakasire mu ddwaliro mu kasenge ka ICU intensive care unit ajjanjabwa bulungi bwatyo naye nga gyali anti kakati kyembagamba tekati abakwata Kasirye Gwanga ne bamuteeka ku kota gaadi y'embuya about 4 days bamukyosa dayateye kakati bode ye ekibi yali emanyidde for 4 days n'ebivaako. That's very dangerous. Bwoba nze Katonda nyambye ebintu byonna nembisoma bakugamba nti singa obadde onywa omwenge toyinza kuvaako mulundi gumu. Osooka eyalyanya ekyupa 5 n'onywa 4 n'oddayo ku 3 n'oddayo ku 2 so that the body egende ogimanyiiza kuba body neyinza okubanga kweyimiridde akugamba waliwo abalina addiction nti bwembanga sinywedde mpulira bubi. Analoga nti Mandleke Kasirye Gwanga bwe yakubira esimu essaawa mumekanze yankubira 9 nti bansibidde buli abantu nti bansibidde ku kota gaadi 9 what happened gamba tunuulira tumukunde mu nnaku 2 yali ajenje busenga basitula musitule is not used to that life. If the president goes back to the bush, he can die in 5 days. Ensirite muluma abayeka pise katikati life ndala kakati mmwe life ye he was even shocked. Kasirye Gwanga omuga nti wanda arrest tosobola genda die. Yes, you can die. Kakati nze kyemvambaga nti ebintu ebyo mwetaaga ba psychologist be mutalina kuba society elowooza nti ba psychologist bakola. Society ba psychologist bakola nnyo even to change the environment. Mwe mugende eruzira mubuuza omusajja byamugisha bamuyita bya Ruhanga byabasajja I don't know why I forget his name. Byabasajja ndowooza ebizibu biba byabasajja byabasajja ajja babuulira. They have 3 categories of prisoners. Waliwo prisoner alwala obulwadde tubulina mu mutwe nga ye embeera embi emunyumira nnyo alinga embizi kasiro gijja mu ttosi n'ogikolera zino ez'omukyalo ezaffe ezi tradition erwala efa yamanyira kubeerawa wabi kakati okimanyi nti waliwo omusibe amala emyezi 6 mu kkomera ne bamuta n'abanga afuluma kooti nabba esimu bamuzeeyo nedda life ye is better in prison. Kakati today omuntu akubba esente ogenda omuwabire mu civil court bamusibe emyezi 6 anti gwomuliisa abantu bonna bawuputinga kubaliisa. Why? Luzira tekyatiisa. Kyakubiri bakusibanga ki butasamba kyalaani. Kakati newaka ebyalaani bibeke ebisambibwa ebyalaani ati gutumanyi Luganda nali ewaka naye tasamba kyalaani. Kati omusiba emyezi 6 mu kkomera abedda basibanga kyalaani. Kakati ekyalaani tekikyasambibwa newaka takisamba. People now opt to go to Luzira babasibireyo because how come that northerners used to join the army? The condition of the army was not far much different from their conditions of living. It favored them. Yes. President yagenda e Burundi ne baleeta abaserikale omukuuma ku hoteri ye ku bulinzi. They came with mattresses. Abaserikale baffe ne babuuza nti azze ku bulinzi najja ne tenti najja naki ize kano kano yajja n'omufaliso gwe yinki 6 ofisa w'amagye nti ajja atya nga bamukiriza yiga amagye ga Burundi. Ejjeno yize ejjeno tayinza kutambuza bigere kati jjeno akuumibwa mundu nnya ngaki kakati babaga nti muteeke number plate ku motoka zammwe n'olaba eriko fosita jjeno nga primo. There would be a standard. Yes.
bajeno gende Kenya olabe ejeno is ejeno. So therefore kakati ebintu ebyo bano tebalina ba psychologist mu maje temulimu ba psychologist mu police temulimu ba psychologist ba minimizinga but Kasirye yali general hifuye at his age to tell him that you are under arrest. Sekabaka Muteesa bwe bamuwangangusa yalina mwanyina gwayagala ennyo Mpologoma bwe bamubulira nti Muteesa bamuwangangusizza he died. One of the princes died instantly. Okay. Tukiyita inoculation. Abazungu nga bagenda okusibira ku airport tebayinza kuga nti wanda arrest. No. Ne police edda yakugambanga kakati awo omulambo bwe gumaze okuzoolibwa ne bakwatayo abantu basatu bagiyambe mu kubuliza kwayo. Tukiyita euphuism. Euphuism means giving you bad news in a directed way. Tebabirina. Era amaje teganawunsinga agekeja agali profession toyinza kusanga mu monitor ng'ekubye nti abajasi 10 bafudde babayolerawo. Diyame mala ku informing the next of kin. Naye mu Ali Shahab yabakuba Somalia yongega ntwakubye 2 muba mwajja yonsanvu ne mugikolera ne ceremony Entebbe ne mubayinaniza mu bigundi by'amaanyi. Kakati mmwe mu Ali Shahab ye kakasaba financiers nti emirambo egimu bagikwese naye tebakkiriza nti twabakubye. Kati naye gadde nnyo Amekamanda wa Uganda yakulaze documentary naye documentary teyabadde professional naye at least the message went. Ye yakulaze najja wano nenjogera nti abamaje abemmere bagenda kwediima bo baga nti babawa allowance. The man did not answer the question directly. Yakulaze UPDF lolo yayo yafuuyire enzige. Yes, yafuuyire enzige nejja nekola ki nejja ekisamba ku nnyanja nejja nekulaga emirimu gyezekola mu army military muki nekulaga in fact yes era nafunye I developed an idea nembagamba nti army retired officers bogende Tanzania nge Kenya babeyambisa mu administration abamaje retired generals nti abadde Amekamanda w'amaje ga Kenya agenda kuddayo yavuwale Kibwana bamutwala mu Mombasa port. Waliwo omulala Meja Jirani yali mu yiso yaayo. Waliwo omulala ono gundi mwasese yakaliza yininga because these are educated people and they have acquired the experience. Dira wamaje omutwale mu yiso mugundi mu ewayigigi. Olaba nti kayigula mutero ewayigigi na kayigula yayola bamukula na yola mu kwezi na yola nti Museveni yalagide kayigula nti bakwate. Kyovula bamukuba banadduka. Kati yakola nsobi. Anti kyenkubulira nti onayigigi civilian waabwe bamuwamba dda. Kakati kyegamba nti nze nafunye bwe nalabye documentary eyo nafunye na idea egamba abaana ba doctors all of these crucial services must serve 2 years in the army. Ve mulago ng'oli doctor naye gendako osome ku training y'amaje nti in case babatwalinga reserves babawe sente good money because omulyasi ayina training gye bamutrainingamu etafaanana balala. So mu mawanga agasinga obungi wano bote yali akirese naye nabaga nti gavumenti yonna kasita abantu bagikyawa buli kyeleeta referendum obote yaleeta bakayitanga akasanvu means nti omwana bwe yamalanga A-level ng'agendako mu maje mu mawanga gonna bwe bakola you serve into the army. If you develop interest in the army remain there. Bwe babanga toli gundi tusibya busika butu kakati ba professionals bonna ne bafuna mu military element. Why has the army performed? Why are the others not performed? Has it performed kusinga balala? Omusajja yangamba nanga nti local defense yoyogerako yina ekijibulamu tutrainingire emyezi 9 ya trainingire emyezi 6 emyezi egisooka esatu introducing you to the camp netukutraining awo biki eyo tebannungi kakati ate netukutraining dehumanization okujjamu obw'omuntu ofuuka ensolo ate kati emyezi 3 egisembayo netukukomyawo mu buntu bakamanda kakati owero diyu yakoma ku myezi 6 bamutendeka ne bamujja mu buntu ate alina process yamuzaayo deliberately kuba myayasiki kakati bino
ngenda kuwa osome ku butabu bwange bubiri banalizing ekya coronavirus nkubuulidde ebyo byonna bya busiru busiru stupidity nkubuulidde somaawo osome ne lwenakawandiika kawandiikibwa 22 July omwaka 2016 kati bino bekyapulayinga mu anti kasome kale forward egamba in his book no longer at ease, Chinua Achebe used the character Obi to demonstrate the problems faced by young educated Nigerians. Obi Ajuru, and the mind is at rest, was named so because his father had produced girls before he got a boy. Obi was trained in England. On his return to Nigeria, he deeply fell in love with a highly flying city girl called Clara. Clara lived a high and expensive life that depleted Obi's financial resources. Secondly, Clara was an Osu, a caste child who could not get married. Blinded by love, Obi believed that since his father was a strong Christian, he would allow his marriage, which he flatly rejected. The old man pointed out that although he was a strong Christian, this did not mean disregarding culture. We are Christians, but we can't marry our daughters, he pointed out. Instead of disengaging himself from the Clara machine, Obi decided to cut off relations from anybody who opposed his engagement to Clara. He was eventually arrested for taking a bribe. Even his mother died. Obi did not attend the burial. Obi's case is not an isolated matter. Many people fail to take decisions about matters that ruin their lives, including political power and in businesses. A prominent businessman hired a consultant to reorganize his company, which was facing financial problems. The consultant found out that the businessman was overspending on luxuries instead of reinvesting the profits into the company. The consultant advised him to cut down on his expenditure, which he rejected, and the company collapsed. Why couldn't this man adjust his luxurious life? The answer was that, like Obi, he could not disengage from the Clara machine that had become part and parcel of his life. This attitude is common in politics. This is one reason why governments lose power or be defeated in elections. Losing power means that the government embarked on a self-destruction mission. It did mistakes that were avoidable. A defeat means that voters wanted change. It does not depend on the performance of the government. Therefore, in many cases, leaders operate like Obi. They find themselves at a point of no return. Interestingly, like Obi, who spent all his income on Clara while he abandoned his poor and old parents, political leaders are forced to commit mistakes and fail to consolidate themselves into power, but only appease a group that looks to be very important to them. In 1983, Wamala, Obi ne Clara. Yes. Anti, yes. Why that? Nkugamba nti omusajja Chinua Achebe yawandika akatabo ke no longer at ease. Nakutera mu character ya Obi. Obi yali mwana mugezi nnyo. Abawumofu ya Progressive Union ne basalawo mutwale obweru okusoma. Asoma amateeka yasoma Luzungu kuba Nigeria balinga baganda nga bakaya n'ettaka. N'agenda n'asoma n'akomawo ne bamuwa omulimu gwa bbeeyi. European jobs. Kakati bw'akomawo n'akwana omuwala nga bamuyita Kirala. Kirala nga mwagazi wa life nnyo Bad Black. N'alya ssente za Obi ne sikiimu yamutwala okusoma. Umofia Progressive Union teyagisasula. Yabaga nti what this friend of mine don't understand is that after laboring so much, they put me in a group where members greet each other. How does the car behave? Do they want me to say that my car is off the road because I failed to pay my insurance? Teyabasasula sikimu nefa. Kirala n'amulya ssente kati n'agende wa kitaawe. N'amugamba nti daddy tiye ngenda kuwasa omuwala. Nti muki nti Osu be baana be baazalanga ne babasuula ku nsiko bamubibira ensolo zibalye. Kakati abalokole ne bannaddiini baabajjangayo ne babalabirira. Kati yali gwe bayita Osu tafumbirwa tawasa wa kisiraani. Kitaawe n'amugamba nti tewali asobola kuwasa Osu. N'amugamba nti taata oli mulokole naawe. N'amugamba nti yes amwe mulokole.
but balokole don't marry our daughters. We must respect the culture. Much as I'm a religious man, culture must be respected. We can't marry our daughters. Ekisoboka kikafu. Kitaawe n'agaana marriage. Obi yali ayagala nnyo maama we. Bwe yali ayoza Obi yakubanga endongo ku ssomero nange nagikubanga. Twaddanga jirita ntugiteeka mu meeza eno wansi. Ejirita netugikubanga endongo. Musomesa ali ku lubawo naga what's done it mwena nabakuba embooko ng'ate gwe ogisonse sino wansi w'emmeeza. Noga kati ngenda baku byamu n'ogikuba endongo. Tutu. Kati Obi yali abikola. Yaleka ejirita mu nsawo ye maama we aba ayoza empale ye n'emusala. Obi yalowoozanga nnyo bwe yalaba engalo za nnyina nga zivaamu omusaayi yayagala nnyina. Naye kasaba mugano okuwasa Obi nnyina yafa teyakola teyaziika. Buli eyamugambangako nti leka omuwala yamulemerako. Kakati ne mbaga nti ne mu bukulembeze ne bizinesi mwekiri. A businessman yayita ba auditors nga bizinesi yeegwa. Ne bamuga lakizali zino na zino ng'agoba house galona ku makapa mata. Bizinesi neegwa. Because he failed to cut off the expenditure eyalakizale. Kuba yali emaze muli it had become part and parcel like a kirala had become nti Katonda agenda nakuletera embeera nti ekyo bwe kitabaawo. Ekyo omukazi nagamba kakati bagobye kuba minisita bwe kiri muzeeya kuubwala DC naye yusi tunaga abaana bagana okusoma nga nnyabo bamugobye mwala ewange tebiri ate ewange abaana bange bangamba kimu eyo emmotoka tejjanga kusomera ewaffe abaana batuvuma nti yaabo leeta mirundi one. They take an offense gundi banyiganya okulaba nga emotoka ya UC nedda bamanyi kiri tempula abaana babajerega ti emotoka yaffe ndaba yamuwa musolo n'atawana yakuvuma mu kkubo era nze kiŋŋambe nga nkuwulire nga okyogera gwe tuyimirire obanga ow'omusolo ng'okuddize. Kakati nenkuga nti abakulembeze nabo bafuna kirala. Abakulembeze bafuna ekibinja ky'ababbi. Ate bwe babanga bali kulozi naye bamuyinako oluganda era kyovula mu byofuzi batugamba nti a leader cannot hold the power as long as his family expands. Tolobert yali musajja mulungi nnyo owa Liberia. Abaana bwe baakula family negaziwa ne bawasa ensi nebakyawa kuba buli wamu wonnanga era be bafukulawo buli wamu wonnanga engalo kuba bwe mba mugabana nti totegeera yabye tutte nnuuni. Naye bwe mugaba n'akambi buli omu amanya nti baabano bwe bali baabo bazze baabano bali wano baabano buli kamu konna ne bakabba ensi ne bakyawa engalo zonna ne bazirabanga be baliwo be bakuba abantu be babajja mu gavumenti abo tubayita bakirala. Can the president throw away the kirala machine? Is it possible na chemo? Ono omusajja gundi owe Iraq Saddam Hussein yali musajja amagye gaffe gasomeranga wa ku mulembe gwa Amin kasita yawasa abakone bawasa abawalabe ne bawasa ne baleeta olunabe mu family Iraq Saddam. Yes, abaana ba mubuto tobamanyi abaana ba mubuto gye bali badokita baki naye kasita maama waabwe oli omukulu yafa n'awasa eyazaala kongolo yafuula kongo ekirala. Kati abamu family bawasa bafuna olunabe. Once the family expands, when you don't have control over them, they become the kirala machine. And it becomes very difficult for the leader to throw away the kirala machine. Anti-family. It's a family. Yes. Family. Yes. Kakati ekyo ke katabo kange ndakawandika ddi. Nembaga nti omukulembeze mu byobufuzi tuyina kye tuyita losing election and being defeated. Losing elections means nti you have failed to address the concerns of the people. For example, mu Kampala ku mulembe gwa Musisi, we are not defeated in Kampala. We lost Kampala. Why? Gundi Musisi bagenda omuleeta previous election nga bakansala abasinga obungi bonna badipi ba NRM bonna era Lukwago yajja independent. Sematimba yali amuwangudde. Bano lwali talwe nali mugendo soma akatabo kange Invisible Hand kendawandika mu 2012 mbimanyi bya Ruhanga yaleeta amazzi mu kibuga bya Ruhanga n'agaba enkoko bya Ruhanga yali badde executive director wa Kampala ne bamukuba. Yes,
Byaruhanga nga amanyi ba councillors bonna be parliament if there is anybody who worked for Museveni myandi Byaruhanga Moses Byaruhanga okutuusa omukolo yatukuba n'atuteeka omukoyo yatukuba n'atuteeka wali omukoyo yatukuba yamuyiseeko nnaku zino nga agenda ng'ayagala era yamuyise ku Kampala ngayagala okulokinga Kampala ate musajja watu yakolera bwere sente 59 billion bwe ziba zivayo munene n'akuba essimu nti musibe ziryo embwa ezo sente muzindeetere. Kakati kirana machine it kills businesses. Once you cannot sack people in your business, it kills power. If you cannot cut off your cancerous rage ng'ojagala nnyo nti omusawo muganda mwe yakuteera sente kitegeeza cancer agenda kulya. This is what is happening in Uganda. Mafia Museveni tasobola jjejjako never. Why? Nzimba manyi yesterday basibye mu State House bani aba mafia naye nga tebanagenda mu State House batuzizze enkiiko bbiri kumupulaningira basose kumupulaningira 3 meetings atuyitidde ki ne babrainstorming. Another group yo yasigaddewa yasigadde mu nnyumba ezimu awe Nakasero era obwedda ntu yapusi mulaba bwayingira yayingidde mu kabuyonjo emirundi 3 ntu yapusi ngali mu nyumba mulaba miso emulengera bano ono yeyagala ennyo omukyose nnyo yali mu ministry ya finance oba obukooti yafulumye yagenze mu toilet State House emirundi ena babagaye nti abayise nono alina omutwe ogumulinga omugaati oyo yabba ennyo babagaye nti abayise naye basose kutuula in 3 consecutive meetings nga tebanagenda wuwe. Yes. Why? Abasajja be bamu be babba amasanyalaze abasajja be bamu be babadde mu revenue. The audit kakati batandise kwogera birala kati kyekyawadde kibatutte anti government found 2 things, important things. One, it has been found out that the government was losing 1 billion per day mu revenue authority. Uganda Revenue Authority. Yes. Musinguzi yajiyingiddemu. Ne babadde baluze. Do you know how? Nedda. Bakwata abaana ne oli akwata mukazi we n'abaana 10 ne kabusigalo. Ne balinyenyi ne bagenda Dubai. Nga wayuara ng'ebintu bye bijja ayina kubijja Dubai bali babisindise. N'abatikirako abantu 10. Buli omu ayina kiraaga bwe baleeta essimu tebasasula. Kira 3 ez'amasimu agali expensive tasasudde revenue. Bwe batuuka ku revenue nga baba clearing entebe. The money is coming back with his family. Yes. Clean up exercise. Obubadde bupi. Bana abali kulide waliwo abo abavubuka simanyirwa abeshumba. Kati shumba. Yale kulide. Oyo muzibu nnyo. Abadde ayina n'amakampuni agage. Do you know that very rich people, very rich businessmen are ringing me? They have known that the president has a list of companies ezibadde negotiating nabo. Timukifo ky'okuteekayo ebbiliyoni 2 lete million 5 lita 500 million. And atugabane. Byonna biri mu possession ya president. Teza wano tebali kulidde babafumudde. Babagay resign now be humiliated. Ne bagenda ne wamafuguli ne bamubba obukadde 3 obwa Pombe Tanzania Magufuli. Omanyi mafuguli nabagamba nza mu very predictive nabagamba nti pipeline Tanzania ejakola pipeline ejituuse ku border nga tutandika okusasula omutali mafuta. Why? Tanzania has borrowed money. Tanzania has borrowed money from lending countries. That's why Tanzania yanyigira nnyo Kenya. Kenya yagenda Somalia lwa Kisomali. Kisomali omwalo oguli awo. Kenya modernized Mombasa port. Nga ne Tanzania emaze okwewola a lot of money to invest. Yola bintu bimulimu bya East African Federation tebisobola kukola. Not at all. Kwebyo ku diplomacy oyo kumwaligambidde. Kati Tanzania nejekola amagezi yetunulidde Burundi etunulidde Rwanda naffe ne tuyisayo pipeline. Why didn't we go through Kenya? Kenya ni politics tali useful, tali predictable. Enchaba Rwanda nono ojukira nti Raila Odinga yakungako abantu ne bapulutinga line ebintu ebyali bijene ebyejje mu Uganda nga tuli negundi. So kakati ndabagamba nti mafuguli Tanzania ejatusiza why pipeline weita wonna bano bagulawo bani mafia ye ati mafia yawambye obwakabaka bwa Bunyoro kitegeeza bali babala
babasajja babala Museveni okujja kuwanga gadde ensalo ne babakuba amasasi kyatasobola kukola. He cannot do it. Tasobola Museveni kwata abaana bano n'abasibira ku bizinga okuli Goonya ngeno yonna beetuuliddwa Goonya abadduka ne badduka teyina kyejja bakola. Nti kakati pipeline teriiyo. Nze nagamba nti President Museveni agule trucks 1,000 ebi n'akolewo n'oluguudo luli straight nga luli exclusively for oil ki ne beruba lwagundi lwa Malamu oluguudo nga twaka 3 bitika ebunyolo twaka 3 biri mu kkubo twaka 3 biyiwamu. Otherwise n'abalamuzi mwebali if they tell you how they have captured the Bunyolo kingdom. Omanyi kabaka w'ebunyolo Mulwade omukama naye obwakabaka babuwamba dda. Obwakabaka buwambe obukama buwambe olw'ettaka ly'ebunyolo. Olaba abakyoli ekiri wano minisita n'agenda Western n'ajjayo abantu be n'abasenza ebunyolo babasasule compensation wali naye bwe walijjawo gavumenti. Moses Ali namugambye ekintu kimu. Moses Ali nina ebbaluwa ng'owandiikira Lagu nti gwatunze ente ezo ku yidi 3 omusaba 3 eza gavumenti naye seba atunda tamalirawo ddala. We are you in the habit of getting it? Kakati nkubuli buchabakwata Lagu omanyi obungi bw'ente obweyongedde ku faamu. Ask me. Anti ye genda kumulivu kabusenga na yakubiddwa kabusenga nekkulubi. Kakati nkugamba nti bagenda ne bwamufuguli ne bamuba millions za dollars 3 ababo mu revenue. President yagamba oyo omukazi nti abaana ne batuswaza ne bagenda ye yabakyusa bukyusa namugamba nti mukazi gwe ojja genda mu manyate wa Kalamojja. Saaki mugamba oyo omukazi namugamba nti akolo you are heading to Kalamojja look after your manyata namugamba kasi nemba saba buli ate ekiduduma kiva mu State House nabagamba nti Museveni yakoze reforms ze mutalaba. Nimbaga nti waliveni agenzo unagenzo tasobola yaliyo yes ulira kati mutandise omuvuma. A country that loses 1 billion a day from revenue authority kitegeeza nabino coronavirus abantu bali badde mu mmere na dini nakinga bali bulungi. Kakati mu kifo nze nababulira nembaga nti musingu nti oyo omwana mumanyi nababulira nembagamba nti kasitola banga mafia nga tebamukubye mawulire Kabusenga naye Kabusenga ajja kuyimbira ettaka yajja na kaveera ajja kuddayo na kaveera. Kabusenga Sironko namuwandika nti nzira ye Sironko era ajja kudda Sironko. Kabusenga ajja kudda Sironko nkadduka budduso okuduka liita mu Arua kubanga abantu bazza kubaana abaddawo. Anaddawo abantu babadda bane kulubye nakuba bujengo nakubanzi nakubani kulubye kyamulaba ne ku mukolo kulubye kyamulaba ku mukolo kekukumye bwe kati n'abaana bo bajja bayiga kulubye. Tewagamba nti nze mama wange bamukima bamukebera omutwe owo bali muyita kebera mirambo bayeggwe. Kakati nze nkubulya ne gamba nti Museveni is making changes. The mafia is panicking. Nti Uganda Revenue Authority omwana omu nabaga nti omuvubuka oyo temujja kumuwulirako nga Kabusenga amuwandiseeko oba red paper in his first 100 days. President yaleeta omuvubuka omulala Isaabalijja bwe yabuuza bawaliki obwayingiriye gye babujja bagobawo omugobe naye ntwe ye pusi nakalabi kati mukalabe kambala bwe kabikka omutwe genda mufako bakole design y'omutwe kajja kabisa omutwe nga kasheeke no zikukyusaamu entweye kafana olabira ddala kapesitamye bwete kayina entwe n'obutwe obukajagaladde kati kajjako ebisi nkukubye kasajja gwe ate nja kubbisa ettooke muki omwana oyo mutuleke ne bayibuli agamba nti omu yalitta munne nakalabanga kazzemone yo hiya kataddewo ku teepu muhangalizi katampeko yavu nakagamba nti wamwe mukangalizi katampeko yavu so kakati ekyo kitegedde nti egulupu ebba Museveni tayinza jjejjako kirala yenyini yaba amaziya kagoba 7 ono yani bamuyitani amayumba gali natayinza kanyonyola buli national park ayinamu amayumba mwe bapangisa amakampuni
babadde bagabanira wakati listed companies naye akamusajira byemu nezikakkana ababadde nga batula butuuzi ne bateesa tezirimu ezize a list of companies ebabadde tebawa musolo buli lunaku kakati nno sikanda endala eyabayisizza entebe olunaku lw'eggulu ebatuuza obufoofufu pulezidenti agenda kigwamu nga kana kagindi akatisinga omusaayi aka covid buli kamu kagula $3.5 babadde bakamuguza 65 kakiti anti yagenza okukazuula nga $3.5 kasi tolaba nga omukazi alina olulago bwati omukazi ow'olulago aba mubbi nnyo omukazi wotegerera omukazi ow'ekisirani aba n'olugulu luno ekigere omutali mukalaba ekifitafaana mukalabanda ataliimu kinnya kasi tolaba omukazi ow'olulago aba mubbi nnyo fe wetubategerera omukazi ow'olulago aba mubbi nnyo nkugambye nti pulezidenti yagenza okitegeera nga kakiiti kamu bakagula $3 ate si kwe gusoose wava munno muzeeyi wava munno yagenda n'aleeta speed governance nga speed governance zigula $2 nasaasira nazirinyisa ebbeeyi nasaasira naye nasaasira olababuza atambula amagulu ensi yamukolimira nasaasira teri ejja kubba sente z'abantu n'ebikolimo byonna nasaasira aliko ebikolimo nasaasira ssebo bakwata emmotoka n'aleeta n'eza tuleera n'aleeta n'eza twakita yali aleese n'eza bigere nti bekoona nnyo naye nga ziku $3 ebwawavu ate nasaasira n'alagira nasaasira ensi yali nasaasira yabonyabonya abantu neyiga yabonyabonya abantu nekisekka yiga okyamujjukira onabadde mu poliisi naye alifa wairindi begatta nekiseka ne baleeta buno butwayangu nakwata emotoka nakola yiga neyefuula wekitalo yiga neyefuula yiga naye ajja kufa wairindi biri bimusa ajja bisa ebisiraani bijja okaddiye ajja kufa yetakula wairindi yiga yabonyabonya abantu nze even I wonder where they put the money newuunya sente baziteekawo kakati no kakiti era mwekamba buulize kakiti bunze yakazudde babadde bakatunda $3.5 nga bakamuguza 65 ekiri mu ffumbiro nabagamba era beekokola bagamba banaye twajjira olumbe lwa Tamale Mirundi ne coronavirus omusajja buli kintu kyonna babatutte ku makya nono yekalakasa ennyo oyo omuferefere oyo ali mu finance ow'obukooti babatutte ku makya kano ne kasigala ewantu mu nnyumba awe nakaseraawo nga kekukumye entu eyepusi bwe kagenda mu toyi bwe kavaayo nga mbalaba bwenti